Ate owamanyi oweekitiibwa. Jebaleko mukyala Shifrah. Kale mwami hamu nawe jebaleko. Kale nyabo. Amanyi amatufu gwani. Yenze Shifrah original. Gwe Shifrah original. Ge mazale. Ye. Mama yakuwa Shifrah original. Shifrah ono abagambye ye Shifrah original taliko mbu ate bine byaba vikisini mbu bamuwadde erinnya mbu ye iselorin davinzi nedda ye Shifrah erinnya eryobuzaaliranwa Shifrah original mudiza akazindaalo Shifrah bakuzaala wa nze ndi wa mukibuga munnange oli wa mukibuga wano Kampala wano Yes, sir. Hozambe akujja wa oba disturb music n'agamba owaaye mba wala bonna abali e Uganda Shifrah jangu otule ku bisambi kivaawo kyatandika kitya munnange kankube buli omu n'omukisa gwe sikulimba kubanga all that waliwo abawala bangi ye n'asawa okulonda nze naawe ate n'obikola bulungi Hozambe Shifrah naye ng'olabika bulungi webale simako aba grossity basi bankolako kana kaviri kange grossity wali eri emachindi SJ complex bebakolako bakunyiriza bankolako makeup kubanga today ndi nacho aba like nebizugo ebimu byenesiga sopu mbijja ku spark 7 Yes, it's all right. Chagamba Shifrah, we are tiny Kamuka Hozambe. Nagamba Kaneka, and never say Kazigo. Na yegwa manje kisegezo kubera nga Shifrah akubole bwakaba glossity beba chasinzo okubera abebeyi mu byenviri bwo buviri bwa glossity tobujayo nawe ngoli kacere Shifrah oli mukyala wa kabi Shifrah twalabye akawo mawulire agatambula nga batugamba mbu omukulu Don Chris yakuwa esimu ate esimu eyo ne bamala ne bagitwala ne bakuwa emitwalo asatu kituufu munnange ebyo bigambo by'abantu esimu eyange enjiina Eruwa. Injina. Injina. Original. Injina. Nje kulage nga ebajika. Soko tulage simu. Soko tulage simu tulabe. Yeyo. Yes. Masa satu. Kati bali bogera biki. Munnange ebigambo byonna. Ebigambo bibaawo enyo. Yes. Kakati Shifrah. Nga tumaliriza. Twakulabye kawe mabegako. Ku interview. Emu ku TV ezimu. Eza manye. Nga bakuwadde basari. Oba scholarship. Somero cheryo. Sali ku TV. Esther School of Beauty. Bakuwadde scholarship. Ogenda soma bichi. Ebyo nabajja kubuuza mbaneja wange kubanga yabimanyi ye yakwasaganyiza ensonga ezo kitegeeza maneja gwagenda kukwata kukulule bukuluzi akutwala kusula ku ssomero agambe gwetula mu kirasi nga tomanyi nakyo genda kusoma Auntie, in all that, yes, chengendo kola. Kwa enda soma byachi, byasaluni. Kubanga change agala, chenetaga. Yes. Saluni eno yagala jigula wa. Nze munnange wena wemba nsaze. Manager wa salawo. Wene manager muni muti. Shifrah manager muyito tiono. Kubanga ba manager baneno batero tukozese nsobi. Akugamba waneno sokayo, walisokayo. Kumbe mabegeyo mana wa wana anedoyo ngamde mabega mutandika Hozambe neda. Temutsu soyo muganda wange muna. Bade manyo zambo zambe. Ineno yaddayo. Mbade manyo Hozambe ali mu management kati. Hozambe. Munange byo Hozambe sibimanyi bulungi. Enkolagana yo ne disturb music eri etya kati sofa. Mukolagana mutya. Simbi naye byaffe munange. Mwogera. Ntogera. Bofuna kasento mu wako. Kankubulye buli omu akola bibye. Tekina babwe kityo omwami oyo ebambi yakusasira nakuwa platform. Waba yakuwa platform. Tunyambe. Munange ekyo mwagala nyo yebale kubanga already yantusa ku kino. Kale sibula bawagizi bo, osibula bawagizi bo Hozambe.
mpulira nina akabuzo kankenja galo mubuza. Abantu bangambe Shifrah wajja wano ku Delta TV ku Weekly Jazz. Asoka atubulireko. Vicky Sini atrending atyo kusinga nyimba. Vicky Sini. Kubanga by the way, are you proud into Otambude ku sessions ezenjawulo? Yes, I'm proud of that. Afunye it's really a big thing, by the way. It's really a big thing and you shouldn't take it for granted. But yes, I was sibula ba ugizwa Delta TV. Oba wabu wakwa wabu sembayo mbayo ate. Tula bika nga tu kusibula mkama wange. Nga ba Delta TV. Bona ba njagala ba kare. Ba fans wange. Bakade wange. Bona abambele dom nange. Kansu kene baza mkade wange jaji wange. Nyeanzo kuntu sakuchino. Nawe Hozambe siga manti njaga. Nkwela bidi. Sisa kwela bidi. Nesi ingeda sigwe singa siri kuchino. Amina. Yes. Chone yanzi za. Kale toyanzi. Nava wange. Bona nyeanza ni Mr. Don Chris. Kale toyanzi za nyo toyanzi ge. That has been Hozambe. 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 Ha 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 ha.